ya Yesu Katonda agaba emirimu kubanga obukulu buva uwo Bible yetugamba nti as heaven is as far as heaven is from earth so are your diverse ways simanyi ogenda kukola olwotyo azawi naye mmanyi nti oli Katonda w'abantu toyina kikulema nsabye kabaka w'abakabaka omuwa omulimu na buli muntu mulala yenna akukkiriza okumuwa omulimu nsabye obawe omulimu mukama bali mu nsi ngwira Chitange nsabye abaana bo bawe emirimu. Surprise her, my God, by the power of the Holy Spirit. Kozesa amaanyi go ayi mukama. Nsabye amaanyi agakujja mu ntaana gabeeko gye gakolera abaana abo. Mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu akutte ku mpapula zo. Nsabye amaanyi agaconnecting a divine connection eri abantu. Katonda wange gawa abaana bo emirimu. Mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Chitange wulire sala yange. Bible yayogera mu Psalms 86 nti tukabirira ayi mukama buli lunaku. Tukwegayide ulire sala za fe nti mu kiseera ekyokulaba emitawaana woliberawo we tunakuyita onaawulira mukama abaana tebalina mirimu egyo mitawaana nsabye owulire okusaba kwa fe mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu taata ow'ekisa twogera mu Exodus 15:26 ogamba nti yegwe Katonda awonya nsabidde omwana wa muganda waffe Chosen Becky Katonda awonya nsabye omuwonyeze ddala mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu sigwe yagamba nti we tunakuyita naulira sigwe yagamba nti wetu nakonko na mukama wange tatu na tugulira enziji wonyo omwana omulenzi oyo mulinya lya Yesu mwana wa Katonda mulamu leka kitibwa kyo kibere ku mwana oyo Bible yetu gamba nti ogamba abaana abato bajjejoli tubalekwe bajjejoli Katonda wange muwonye anabulira enjiri ya jajjawe anabulira enjiri ya mama we nti Katonda muwonya yamponya mulinya lya Yesu mwana wa Katonda mulamu na buli mukazi ayina omwana omulwadde wano kitange bawonye kwata abantu gye batakwata obawonye mulinya lya Yesu omwana wa Katonda mulamu Katonda waffe tunayimwe ne tuwa obujulizi mu group enene nti Katonda yatukolera mulinya lya Yesu mwana wa Katonda mulamu na buli omu ayina challenge mu